Wanganga tafa dogo era ne wamamba tafa tama. Naye analemere y'olugendo era yaluva ku ntono. Bwentyo nsinzira wano okufaananako asinzira ku ssinzi n'agoberera ekkobe ntandike emboozi ez'obulukwa naddala mu kanyomero kano ak'okuyiga ebintu eby'engeri ezitali zimu kubanga tuliwo lwa kusomesa bantu ba Ssaabasajja, tuliwo lwa kubunyisa buwangwa, tuliwo lwa kusomesa olulimi Oluganda. #Olulasangeye #Munabusiro. Abalungi muli mutya mwena gye muwangalira kansubire nti no muli bulungi era nga mweyagala okufaananako ebirigi ebitannaba kusuulibwa kyantooso. Nange ndi mulamu Katebule era mpaawo migandu newankubadde embeera yonna ey'ekirazamwoyo okufaananako ebbwa eridda mu nkovu oba kirazamwoyo ng'omuwulu ayimba nti ndibula naye weewaawo embogo nsolo y'amaanyi era olw'okuba nti nno nsolo y'amaanyi bajjajjaffe bagiraba nti mu bugulumivu bwayo yabogga. Erinnya embogo liva mu kigambo okubogga. Kale kino kyakyukamu olulimi bwe lugenda ekisala bwe kigenda kiyita lugenda lukyuka, enjatula y'ebigambo egenda ekyuka, engeri gye babyatulamu oba enjogera yaabyo egenda ekyuka. Ekigambo kyatandika na ensolo embovvu oba ensolo eyabogga embogo. Okubogga kitegeeza kusaka mubiri. Kyova olaba n'omwana eyakazaalibwa bw'atandika okusaka omubiri twogera ne tugamba nti omwana abozze. Ekigambo embogo otegedde we kyava naye nga muziro. Bano bazzukulu ba Kayiira Gaajule Emugulu Singo bagamba nti kyana kya mbogo senge kyendikwatako senge. Abaana bano ab'embogo balina n'omubala ogamba nti kadagado akannamagembe kagwa Emugulu Singo wabula akalonda tonkwatako ng'olidde embogo zonna mbogo. Embogo eyasentamu yemu n'embogo eya Nnyanzi. Kale gwe togendayo eyo totabaalirayo ng'oli wa mbogo gwe Makumbi ate ogenda ewa Nnanyanzi embeera eyo gitegeera. Kakati embogo zibeera nnyo mu bifo ebyalalavu obulungi oba ebigazi ebyetadde bye tuyita enkoola oba amalangaata. Awo nno otegeddewo embogo. Era bwe tugamba ensolo erina amayembe agazigoto tuba tutegeeza embogo. Nkomyeko awo olwaleero. Nze Munabusiro obugulu obutono tebumegga obutabira tebukaza nsungo awangale maaso moogi.